Tubaagaliza okuyita ebigezo bannaffe. Leero mu mboozi yaffe ey'ebyobusuubuzi tukuleetedde omukugu mu byenfuna okuva mu banka enkulu ng'akunnyonnyola ebintu by'olina okutunuulira nga tonnaba kusaba kwewola mu banka ey'ebyobusuubuzi. Gwe abadde asuubira okwewola sooka otunuulire bino n'oluvannyuma olyoke okola okusalawo okutuufu. Abantu bangi abafiiriddwa emmaali yaabwe omuli ebizimbe, emmotoka, ebyapa by'ettaka n'ebintu ebirala bye basinga mu banka z'ebyobusuubuzi nga baagala okwewola ensimbi. Kyokka okunoonyeza kulaga nti bangi ku bagenda okwewola mu banka z'ebyobusuubuzi baba tebasoose kwebuuza ku kyakukola ne bamaliriza nga ssente basaddeko emikono ku ndagaano ze batamanyi. Bwewola olina okusasula ebbanja, ebbanja eryo lisasula ku interest. Interest egeeza yebbeeyi kwewoledde. Bayinza okuwa obutundu 27 ku 10, obutundu 26 ku 10 bwewoze. Naye katugambe oba katuteese nti ekituufu ssente ozeetaaga okwewola lyekuba erisinga okuba ettuufu. Bw'ogenda mu bbanka okwewola ne bakuwa empapula oba ne bakuwa empapula ekisookera ddala olina okusoma n'otegeera. Oba otutegedde nga ziri mu lulimi lwatategeera ddala ezisinga ziri mu lulimi olufutifuti. Ofuna omuntu n'akunyonyola buli kawaayiro gye kategeeza. Kevin Kizito Kiyingi, omukugu mu byenfuna mu banka enkulu, akulaza ebintu by'olina okusobola okwetegereza nga tonnaba kwewola. Jjukira nti banka bwe ziba ziwola, ebbeeyi ku ziwolera ssente erimu emirundi ebiri. Erimu kye bayita fixed interest rate ne variable interest rate. Fixed interest rate y'ebbeeyi nga waddeki y'ebbeeyi kujja okusasulira looni buli mwezi. Bwe mba nkukyaginze nti ebitundu 19 ku buli 10 ojja okusasulira paka lw'okuwaayo gye bayita fixed, y'ebbeeyi etakyuka. Naye gye bayita variable interest rate yo ekyuka ng'embeera y'ebyenfuna bw'egenda. Kiyinza okusayininga endagaano olwaleero nga tusayinze ebitundu 17 ku buli 10 naye ate embeera n'ekyuka, banka n'eyongeza n'okusasula 20 ku buli 10. Oboolyawo nga bakuwadde notice nti owange interest yakyuse ka 20 ku buli 10. Okagamba nti omuntu eyewoze ssente waddemba okuzizaayo mu nnaku 10 nga yaakazifuna singa bafunye ekirowoozo ekirala wabula nga kino agamba nti okisasulira. Kubanga oyinza okufuna omukisa n'ofuna akuwabula, oyinza okufuna omukisa n'ofuna amagezi amalala n'osalawo tonde tugyetaaga. Waliwo abali mu ttulu beerimu abasobola okukyusa naddala abo baba bewoze 3 million n'okwambuka waggulu nga te balina okusasulira okumala omwaka mulamba. Mutulube bayita cooling off period. Oyinza okuddayo mu nnaku ezo 10 n'ogamba banka wo nti kyende ssente wazimpadde wazimpoze webale nyonye sizeetaaga. Banka eyo eyinza okuwa engasi okuba engasi okuba fayini. Fayini eyo tulina okubeera nga erina okuba nga tesukka 5% to 10% ku value ya looni yonna. Bayita cooling off period mu luzungu. Okasinga otuuka kakati ng'ebbanga erikuweereddwa teririna wakuggwako osobola okusasula naye bbanka ekusasuzaayo omuwendo omulala okusinziira ku ndagaano gye mba mwakola. Julius Kafuluma yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.